Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin amma ba'd. Baganda bangi musabinyo Allah subhanahu wa ta'ala abiringa tutasa. Abasilamu ngaffe tusabirigane nnyo. Bwe tuba tuogedde ku nsonga y'ensaalwa kubanga ekyamazima omuntu ensaalwa asobola okujambaza ekkanzu n'enkoofiira n'agimeza n'ekirevu ng'ate ekkanzu eri yennyini enteme. Kati mmwe ne mulaba omuddu nga kyekifaananyi kyalimu naye nga nsaalwa yeemujjudde. So mu mbeera efaanana bw'etyo baganda bange tusaba Allah azza wa jalla atusaasire. Osobola okulaba omuntu ng'ayambadde enkoofiira ye, ng'ayambadde enkoofiira ne kaanekanye, ayambadde ekkanzu ye masha Allah nteme bulungi oba si nteme. Osobola okulaba omuntu ng'ayambadde omugeegwe oba ekitambaala kye n'ekirevu kye nga kwekiri sunna masha Allah, naye nga wallahi hasidin, nga musajja oba mukyala wansaalwa mu bikaayo omukyalo oyo mwomulabira ng'alina ensaalwa enkulu eyamera n'envi. Ensaalwa eyo kasita eyingira mu muzikiti bweti, ow'ensaalwa atandika okugunjyawo obugulupu mu muzikiti okwawulayawula mu basiraamu lwansaalwa, lwakuba tasiima ye kyalina ate ayagala bamulwanireko gundi asuulewo kyalina. So ensaalwa weeri, naye ate ow'ensaalwa mubi nnyo okusinga n'ekitonde ensaalwa, kuba kyo bwe kibeerawo nga kyekitonde tekirina buzibu. Naye ate ow'ensaalwa asaalirwa ate ye mubi nnyo okusinga ensaalwa. Kyova olaba yagamba omu ku basalafu salihiina bamwita Abdul Hamid al-Qatim, yagamba nti ye takolangako nsaalwa ku muntu. Nabuuza ekibuuzo ti law hasatta ahadan, bw'oba okoze ensaalwa ku muntu yenna min ashabi nnaari, nga muntu wa muliro, n'agamba nti ekigenda okuddako tadkhulu ma'ahu nnaar, ogenda kuyingira naye omuliro. Buli lw'okola ensaalwa ku muntu w'omuliro nga yeeweseeko obubonero bw'omuliro, naawe oba ogenda kuyingira naye omuliro, kubanga oyagala omuliro gwe guli Allah agumujjeko. Oba oyagala omuliro gwe Allah agumujjeko. Ate bw'okola ensaalwa ala rajulin min ashabi ljanna, n'okola ensaalwa ku muntu nga wamujjana inna allaha, Allah subhanahu wa ta'ala mu'ti, agaba lima yasha, gwaba yagadde. Ate wala mania, tewali ayinza kumma oyo gwaba akoze eki, gwaba wadde. Dua tusiba tujisoma bulijjo oluvannyuma lw'eswala nti allahumma la mania lima a'tait wala mu'tiya lima mana'at. Ti ayi Allah, teri la mania lima a'tait, teri ayinza kumma gwowadde. Ate wala mu'tiya lima mana'at, ate tewali ayinza kuwa gumye gw'otawadde, gw'osazeewo nti ono sigenda kumuwa kintu kino mu bulamu buno obw'eddunia, tewali ayinza kukimuwa. Kakati Abdul Hamid al-Qatim yagamba nti bw'okola ensaalwa ku muntu nga wa mu muliro, definitely ogenda kuyingira naye omuliro. N'ekyo baganda bange abakola ensaalwa ku bannammwe, ensaalwa ejjudde mu mizikiti, gw'oli mwaziinyi naye okola ensaalwa ku imaamu, naye ng'ate tusobola kusaaza abasiraamu maamuma okola ensaalwa n'akagurupuko mujjeko imaamu, naye nga tetusobola kukola ki, nga tusobola kusaaza basiraamu. Bamaamuba bangi tubalabye nga bakola ensaalwa kuba imaamu, babajje ku mizikiti, babajje mu bukulembeze obwo, naye nga bwomugamba nti yimirira olio tusomere khutuba, bw'oyimirira n'omugamba nti yimirira olio tusomere khutuba, wallahi ajja kudduka emisinde, ajja kugamba kati omuzikiti guno gunnemye, muzikiti gunnemye, nze mulaba ndi muwalimu, naye ng'ate yalwanyisa abaki, yalwanyisa abawalimu. Idhan wakati mu kukolagana k'ensobi wakati waffe, tulina okubanga tuyitiriza okusonyiwagana, wa illa ensaalwa egenda kutumalawo mu mitima gyaffe. Tuwunzike nga tuli basira, tuli abantu twambadde enkoofiira, twambadde tulina ebirevu,
tulina twambadde amakanzu tunekanekanye n'emige, abakyala bambadde ebikaaya banekanekanye, naye ng'ekiri mu bifuba byabwe ensaalwa nga yeri mu bifuba byabwe. Naye ng'ate tukimanyi bulungi nti omubaka sallallahu alaihi wasallam tuziyize ensaalwa embi, kubanga ensaalwa etekulwamu emiteeko ebiri: waliwo ensaalwa embi n'ensaalwa ennungi. Ensaalwa ennungi kwe kulaba omuntu ng'alina ekyengera n'omusabira Allah akimukuumire, ate naawe n'osaba Allah akikuwe, naawe okikozese nga bw'akikozesa, bw'aba musomi wa Qur'ani, bw'aba mugagga, essente ze ng'azisaddaaka nnyo mu muzikiti, temugamba kati asaddaaka ki? Asaddaaka bamulabe, asaddaaka bamulabe, atweragiralagirako. Naye ng'ate musajja wattu tasaddaaka mu mulabe, no, anidda ng'asaddaaka naye kwetaasa kukolerera akhira ye. Kati ensaalwa n'etandikiraawo, ogenda okulaba nga topic emutandiseeko, imamu omwazinyi yagikumyemu, oba treasurer yenyini yagitaddewo, oba secretary yenyini yagitaddewo, ejja genda okwekanga nga obukiiko bungi. Saba Allah azza jalla atusaasire, kubanga ekyamazima ekimanyiddwa ku muzikiti, Allah amanyiko imamu na mwazinyi, kyekyamazima ku muzikiti Allah subhanahu wa ta'ala amanyiko imamu na mwazinyi, bamanyiko. Kati abasigadde ebyo byo byammwe muyambako buyambi eno, naye ng'abatongole Allah bamanyi ku masijidi imamu oba amiri na mwazinyi, Allah subhanahu wa ta'ala bamanyiko. Ewa Allah, kati buno obukiiko bwaffe bwe tuteekawo buno obubufu kosi bumanyiddwa nti nno weebuli, naye nga imamu ate yalina okubeera ani? Yalina okubeera overall. So tusaba Allah azza jalla akkirize ku nsonga eyo gye twogeddeko. Saagala nnyo genda mu nsonga za bukulembeze, wabula ndi ku topiki ya nsaalwa. Ensaalwa ejjudde mu mizikiti, kizibu okusanga olukiiko lw'omuzikiti olutwala omuzikiti nga bonna bakwatagana, buli omu ayagala kujja munne mu kifo waali yaddewo oba bakifiirwe bonna. Tusabe nnyo Allah subhanahu wa ta'ala atusaasire. Bujja mu masomero abasomesa mukolaganako ensaalwa, mukubangana amatalo mukolaganako ensaalwa. Bw'ogenda mu batakisi, abatakisi bakolaganako ensaalwa, tewali ayagala munnaavuge. Bw'ogenda mu bafumbi b'omuceere, teri ayagala munnaagutundire, wali teri ayagala munne nti gufumbire wano, tojja gufumbirawo na wano tojja gutundira, ugenda. N'agenda mu bakesisie n'abawendula nga bawadde n'essente, lwaki? Tayagaliza munne. N'abatakisi bwe mutyo, owendulira munne ab'ekibaluwa naye ng'ate talina musango gukimuweesa, kukakana nga bakikoze ki? Idhan katifa abasiraamu ummata da'wa, ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ummatul ijaba, fe ateyo tetuteekeddwa kubeerayo, fe tuteekeddwa okubeera ekyokulabirako wakati mu kwagaliza omusiraamu omukatuliki, nga bonna tubaagaliza kirungi. Kubanga obusiraamu tebukugamba nga konti neighbor ne bwaba mukatuliki mukoleke ensaalwa, no, tolina mukolako nsaalwa, wabula olina kumwagaliza omusikiriza asiramuke, so si kumukolako nsaalwa, no. Ekyo busiraamu bwakiziyiza. Obusiraamu tebukkirizangako muntu kukola nsaalwa ku muntu yenna, ne bwaba mulalu. Abantu bamukolako ensaalwa okumanyanga ensaalwa kirwadde kibi nnyo, ne bwaba mulalu bamukolako ensaalwa. Abantu batuuka okukola ensaalwa ne ku baana abato, abantu batuuka okukola ensaalwa ne ku mulema ali ku kagaali n'amukolako ensaalwa. La haula wala quwata illa billah. Nolwekyo tusabe nnyo Allah subhanahu wa ta'ala atutaase ensaalwa. Ensaalwa eyambazibwa ekkanzu n'enkofiira n'ekirevu nga kwekiri, wallahi n'olabira ddala nga imaani yeyogera, naye ng'ate si imaani wabula nga nsaalwa, nga nsaalwa yejjudde omuntu. Naga nti oyo nti ali kino na kino na kino na kino, n'oyo ali kino na kino na kino na kino na kino na kino, naye ng'olaba ayogera ebigambo ebyo, enkofiira kweri, ekirevu kwekiri, ekkanzu kweri, naye ng'oyinza okulooza ekimutta imaani naye ng'ekimutta nsaalwa. Anoonya bya bugagga, nsaalwa anoonya oli amwagale akola mpalaniraako. Idhan baganda banga bebitiibwa, nsaba Allah subhanahu wa ta'ala tusaasire kukiwadde ky'ensaalwa ekyo ekijjudde emitima gyaffe. Saba nnyo oyitirize nnyo okusoma essuula suratul falaqi, oyitirize nnyo okuddingana ekigambo wa min sharri hasidin idha hasad, wa min sharri hasidin idha hasad, wa min sharri hasidin idha hasad. Ekigambo ekyo kirina amakulu mangi nnyo, era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwogafu mintirizaako, kubanga owensaalwa mubi n'okusinga ekitonde ensaalwa kyonga kyo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.